Otuka kudolia St. Francis Nyenga abu nisukitie uikwe. Zimbe vikade yuri mwenja tikabi visoko kukwaniliza. Otuka abachara jivazalira. Marine chitanda chimunga techikade nyo. Nganenga rama inate lukugwa Kawiyonjo za wengkade nyo. Nganebigo biafuka jenganja vipagamba nti. Esayo nabi andiguamu na abaru adenga bagenze kubia misa. Sister Susan Namulika kuli Edward Yolino agamba nti ligenda myaka 10 wawula kukyangaliza embibu wa Mama Maria Kevina mu mwaka gwa 1992 tebizibwangako kyokanga lyonna lyokka mu kitundu. Bwe tutambula ddwaliro lya Ferino lyonna mulimu ebirala ebizimbe tulina ebizimbe bingi nnyo nga byonna byetaaga okukolebwako renovation kulaba nga bidda ku mutindo ng'ogwasookerwako Mama Kevina wenyini nga bwe yakitandika. Atukuli debi ya faibye duwa yeyino, ngali ya soka kujia njaba habi gengelo vanyuma nilisumo siwa. Jata andikiru wawo okuyamba avo, betuita abarepazi, abarwade, betuita abebi genge muluganda. Ngabanji nyo, bafu nobuja njabibu no. Okusinzira kukwagala kwa bantu abali betoro dechi chitundu, basaba okulaba nga naboba ya ambibwa, abataina chirwadecho. Alazokusomozi wako basanga, nadala kumwendo kwa bachara wazara, ngatiti wainabi kuzisibwa. Betuge enda maternity ward, tuina bachara banji nya bazara. Bachara bano, nabeta agobu yambi, nadala webazalida. Potuka eno sange bitanda webazalida, tuchari mubili bitanda, ebya loko. Loko ngo kisanga kitanda kideche omitu chenyine chakule baba mirembe jama makevina ye Dr. Paul Jambonga musawo mudwali ino alomboze ebizo byebaita munga na business jebalina eri mu mbeera mbi wisanga nte kitanda kye tulina maternity ward obo muzungu chaita delivery bed nkade nyu ate nga yabibawo twandibadde twetaaga obuyambi okufuna maternity bed empya ate erabikako obulungi ko kusomeozebwa okulaba kwe tufuna kubeera mu kukima bamaama bano mu byalo ebituliraanye wano ng'emakindu emakonge ebuwagajjo okuva ekindi ku kidyeri nti tulina okubakima n'atambyulensi gye tulina quite often a breaking her down. Mbeni waliza ba inginia, wakuma mkampuni yomu gaya Jingo, Engineering Services Limited. Nga wakule mbe doa mingini ya George Sabati indira Jingo, kutuluka kukudua liyono, wakulape mbira jayirimu. Wanabalambu zidwe dua liyono, wakulape mbira hivizimbe jibirimu. Sabati indira nyamidole mbira dua liyono. Atenga likola cha manyo kujianja wabantu kubialo mkaga. Ea ono wasabide ulimuntu wa manyo kujianfude dua liyono, wakufayo kubakuwa siza kuli davidisi we. Nzija wano, Orwenso onganti. Muchinana mwebili wano wenazalibwa era wano nvaawo 93 emyaka ejo jonna mbadde sidangawo banna vaayo nga ndi muto kale n'olwensonga eyo bwe mpitayo nafuna okukwatibwako ennyo olw'ebyo bye nasangayo yinginia eri mubiri wala zensimbi omulimu gunoze ugenda okuwemmenta n'asaba bazira kiso okubadduukirira. Eno yengeri yokka gye tusobola okuleka omukululo mu nsi. Tujja ne tukola wano, ne tulaga experiences zaffe gye tukoze, ne tugireka wano ku bwereere, ogw'omukisa munene. Ebyetaagisa bingi. Tulaba nga emiliyoni 8 lugwerawo ddala bulungi. Sister Namulika yebasiza abadduukiridde, n'asaba n'abalala okubayambako bazzeewo eddwaliro lino. Fatuma Nalubega yakusakidde guliino.